unkuba mu kisiriko sisasula ndi mwangu nyate ndi muzivu nyo. Ogenda kusiba wano ngokonkona mutaba no kusula ya kusula muzikiriza nyingire mu nyumba yo nenga ne kisinga obukulu muzikiriza nyingire mu mutima gwo njya kusobola okuddayo njya kusobola ajimu mali ate Vule unandifinye mwaka luzo kwa kugena na hawa. Ni huli mjozi. Ati niti ya. Ochimente wega nandu mkazi umasaji antio mwaga. Ichi tuchiriki. Nemusulanga muyombe ichirucho na mweweleze vigambo. Mwezi weda sogera nyo. Ngatefe ya singo kugera. Kari. Ya singo kuyomba. Kari. Nzinga mwanu kula changambi. Ngatualiche singo vijukira bulungi. Ngatualiche ntandika. Kari. Ngati mwanu kula. Kakati. Nze chitawu. Wangamba. Mubaruwa mwenye ni mawanika ni mugamba. Njikuletele. Njimanyu. Nji. Siwakiri za wanu. Okuja honga mkomeza we bintu ya. Dara. Biriwa. Ebintu tebiriwa. Chizibu mwaku kiriza. Tu inza kuchiki. Ere siku ninyo. Bota chikirizi. Siku ninyo. Bunyigira. Siku ninyo. Bunyiga. Siku ninyo. Bungoba. Siku ninyo. Bota sunwa. Kani ofuse siku ninyo. Ovudeku. Tutia. Ozimu. Siku ninyo. Genda kuchilala kakati chitege. Na yi. Tefi. Yekubana ni mukazuwe. Nibanziba, sina kubanzi, niba kubba. Namugambi bintu bino ndi tubikomyeo. Nagana, naga tubitule. Nimusinze amanyi, nimusinze mpaka, nimugamba tubizeyo. Nitukanya, nituleko omukazi, ng'ebintu abikuuma. Tuva wano, tudde tubikime. Okutuuka mu omukazi atugamba, nti ebintu yabirese weewu. Naye, ayina gwe yabirekedde tamumanyi. Gwe kyosobola okukikola. I'm going to go to the house. Tukugamba tubuze tokiriza bana bange mwenno lwa kulowoza nti mugenda kula naye njagala okubategeeza bino jituli mu nsobi senga bumali amala natusanga wano natulabako bina bitutegese biba bifuna Haji bumali osobola okukikira ekintu ekyo wakakinyumiza emirundi esatu oba okikyujjukira oba olowooza oba onyumya na mulala naye nga nakyekyusaamu ate nakyekyusaamu kitukulaga nti kituufu naye nga ekikulu kiri nti gwe abantu bamanyi Nature to my which would kill a man to laugh. But when you have a chibuga, whatever I'm going to let us send you, you got a sim, ladies who put it away to consume to come to our runway town. And then Girina and Pemper coming to put it. Lina Kitty, Nisigamichi saying you what? Julia, what have you ever died of cool? Nagina made the simplest. By my capital, you much sugar. Now you come to my work with you, woman. She gets that to Ria SZ, a charity moon to Muram. Uriah TSZ, a buyer, you see. Jeza mchala tefe, achari mtu mlamu, guatesiga, zena ikankutise na chikiriza. Tumukazi tebani kutuka kwecho kujika musayi mkani dao, naba katengedi, tebani na tefuna bafuna. Haba kazi haba kumbuwe batu, tefuna bafuna, hakumbi wako mkani dao, nata yogera. Echebi mchecha mkubiza. Nze, Gamba. Tujireke.
kakati ongamba chini. Tuwe kwa semu kama katonda jia kutu yamba. Katonda kukalo yamba muu. Nenswala swala kuchalo. Onzo msajyo mkulu ama nituwa. Siti hamu kulembeza. Katonda tocha mwesi. Haa. Na etata. Katonda ya kuvamu. Zendaba angakua muvamu. Omsajyo ya liyo mkubiliza. Mwana wa. Kasitana hawe jendi joja. Tosaliranga muntu munno musango. Abayi, abayi. Eh? Mwavude da kuchatulese. Tuze kugeza ko kununula takali ya kitaffe. Okuli ekijja kyaffe. Eranga tugenda kwefuula baguzi buguzi kitwandi bade tuteesa ko kati. Okusinga kuga ani yakola ki? Ochuya tata tukusaba tulagirire akasemba iyo. Tusobola okwetusaayo. Ha. Awe wali obuzimu. Kubanga nange wabyansi nakajjayo mulundi gumu ngoka weyafirwa abaana. Nzikiriza nyingire mu makabu. Nzikiriza nyingire mu nyumba yo. Nzikiriza nyingire mu mutima gwo. Nebwe nayitamu obuyisi nempita mu lugiro emmanju n'enyenda. Naye nga ngeze nkimanyi nti nkomyewo mu bulamu bwo. Temutegeeragana ne teefe. Ate nga teefe gwe nze kugoba. Owulide? Gwe nze kugoba, nze munakuvunaanyizibwa. Kyokka ate ye teefe simunakuvunaanyizibwa. Mukyala wange yamunakuvunaanyizibwa. Kyokka muganye okwatagala. Ekyo nakisalidde amagezi. Kuba kati nze ng'omuntu omukulu. Bwe natunde munenda bintu byonoone. Bivifa. Bikola ki? Nina kukyusa fanica. Nendabirwamu wakiragi. Yeja tise kuluta lwa teefe. Kiraba. Yeja tise. Na wana. Talwa teefe. Kakati nze kyemba de. Kibirezera buli mwinjo kubanga mwabyasizza. Tero lwabadde mutono. Omusajja yasizza ekiro ng'akuluka. Nga buli walowooza nti wendi waayasa. Walowooza nti wendi waayasa. Teefe muntu. Kati nze nawulidde bubi nnyo ng'omuntu omukulu ate obuvunaanyizibwa. Era ne ndaba nga nze asingako okutegeera ku ffembi. Ningamba taa tojja kubonabona buuti lw'abantu bakulu lw'abantu abakulu abategeera nze nno n'ensala bubwenti kinze Haji Bumaali njagala kuwa amagezi teefe omugole ate ng'ebintu by'ekibuga bizibu bw'okyama w'otomanyi bakuyita mubbi ate bw'ogenda obuuzabuuza bakulagirira ku poliisi naye nga kyenzijjukira nti wali mu bitundu bino abange utukayanira wewe wenyini wayasa. Cha, tuwa vyeo. Jene zetu, boss. Eche mitije javyasa. Owayo, mwana wa. Tusoke tuteke mabela. Kubabu mali na mala ansi sinka na wanoka. Biona, bibabi. Tugende tuwe tuwe. Eche, na mala ansi sinka. Mwana wa. Kula vikanti nyo tuso sola. Kubanti tutia ye makage gona. Ye mkazi we, nibu asigala we. Niye tefenga su. Haji Bumaali va ku musajja. Ekyokukuba kinyiramugamba nveeko. Oyite mbuyisi weetoolola ofulume. Ntuulako akadakiika. Ate njumubamu ekkubo. Masitula. Ng'olinga ali mukungoberera. Erangu. Kiki? Nsaba sente genda mukyalo. Mpa sente ezeyo mukyalo. Sente ogende mukyalo. Ale kati mwejjuludde mwali mugambye nti muti ogenda mukyalo mutya Haji Bumaali asimanya jabatema era ne tubalisaka wano ne maama wo. Ofaayo ky'oba ntema nantema nze olina ky'ondabamu. Kulinamu omugaso? Olaba okyawo oba ky'onziita. Kiryawo kigasiya. Oitandise otandise okwogera ebingi ebitono byebiriwa kwata transport ogende bera kumpa sente siri muzeyi ndi mukulu owulidde muzeyi bubeera busajja bukadde bubeera iri eri Mombasa obutakyana kyebusobola kwekolera tobulina mugaso nawe bw'oligendayokko ogenda kukimanya nti kigwana kuyita kasajja kafaana bwe kati kayita muzaddewo ti muzeeyi tegedde obadde oŋŋamba ki ali kyembadde neebuuza tuzibyako lunaku lunaka togenzeko mu kibuga nze ndi semaka semaka omutuufu
kasiba waka kulaba nyama ekudde wanswe bagiteka mu sefuria sema kwa mutufu otambula ko nova waka yati n'olwayo n'okumoka wungeze ogenda okudda ngebina kunyiza iyise yibirira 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 genda kumpa sente osazewo gulya ddala kugenda mu kyalo. Gogami, you gotta say. I hadn't go with you, Chi. Name them, child. I'm calling them what they want. Even now, nobody love what they would have with. And you're quite a giddy. I don't want you to make it. Mastula. The bang, you're gonna put it. Mastula. Oh, love, then you come for love. You're cool. I want to have a variety of one. What are you on the moon? No, they call. Hey, when I live at day, by your corona. Actually, something with the corona. Eh, Ruachi, Urimwala Wabumari. Mari, Waku Charuchimunangi. Chichamari, Yarimune, Nyo, Wachitangi. Bumari, Tatawangi. Hajumari, Tatawangi, Yamunde Kera. Mastula Tawo, Okuzen Ngankuleda. Oh wow! We're going to have to go to the house. I'm going to go to the house. Sukari waga yise ngoloko mvuga bubi ati akati omvuma nda sebo kakati anti sukari eh kati wali sukari tura tudeyo tujja kusanga wagudu ndi wali mtawana yes eh oirungo bere ira yes esimuli pinda kuyuyu hello eh Katwe police station. Okay, mshitishiza kunda paka ancha. Kahunganye wabari wotu jena. Okay. Gigigamba babu nabari mwenjwe. Tugende ku police. Police. Eo kola statement. Ii, ndeni mtu mkulu nyune wadu ni wachi yenje. Tebachi tusa kubulabwe wantu kakone biguwela hao. Impossible. Mutu tugenda kola statement. CID yenyini yabalindiride. Yati kubyacho. Bana mu muna conception imbi kunyo ku police. Muri kabagandi aba police batemu, aba police bachi. Ndi mtu wa vunaizi banyo mu kwanga lino. Bile byangwa kone vice president yenyini akubiretsemo. Mutu aitukunga babu. Kwalo tugirandiza nyizo kwa kutabu eyo. Ne bikoma komyawo. Baba agala mwena okola statement. Statement. Ate yachi. Iya bine byali binzise. Bine bya yabwe. Yabwe ye yankuba bane senganja kala. Yabwe te kuba bana bato. Bwali mutwa. Wanya mutwa. Baga kuzura ni yali ampa dobwa. Nina musirira. Na ate byanze. Hejo mutwa no kuwe simu ku police. Ni ko banu kunonyereza. Ati banu nyereza. Bazure bwavawa. Ani yakutega. Mumanyi. Mumanyi senga. Wanje. Mumanyi bulu. Senga. Wanje. Te yapo kwa umanyi. Mumanyi bulu. Ani. Ni. Hatina ina kwata kumukumwa. Nina ati. Notia. Tudeyo. Nenga tudeyo ngo chimanyi. Ndi sukari checho kunywa. Oba ichintu echo kulya. Abana bato kibasimwo kwagala okununa. Mbuno. Eramba lenge denga bamununa yenne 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 wayise. Obudalika uwadde mpeke. Akati nkubuli. Kwesirwa zempola. Katero nkwala ku police bakunsibire. Good. Nage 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 mupi wa chikachi buli sawa. Kugende ku police ndabe ebanga bodo lojire kayo. Omfuze tekuli element. Kugende ku police. Ompena sina gida sukari. Ezaji. Sukari wa. Tura tugende nonye sukari yaji. Ashalo. Njaga na sente. Pasi nza. Demze iwa. Uri mupi. Uri mupi wa wa. Pasi nza. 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 Pas
mukuru Bumari sisasula boda Bumari sisasula boda Chichi, nabi kusanza. Uwachingambira wa simu tiwali. Kati ya galo yogele. Ogu, tuwabu watabulira Joani. Uwabulungira wa. Hey, uwabulunga wa. Nena kama kilo wabu wabese, oteke jena wabu wa Joani. Atipa nungambo wabu wabese, vahamuta. Jisaza manya nchikwansi wa nadie mbele. Utuwabu genda kumuta. Hey, wabu wa Joani. Kati yogena. Yogena mazimanga sinna wa kumuka nkwa mukabina. Yogena. Senga tukuke. Joseph, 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 Jose
kuja utabuse ato utabuse mangu atendia hii bichi bivyo giribyo shhh hii haa gwe onshibirebwe aulia tocharabi kako shikulabi na kondala wekwese aulia atengo mulambo gwafe guji de guruwa guri waliri ugwabiansi ania kulimbi tegunaba wadinaka mwekati tegunaba Biansi, okuva bwe yafunye Fatuma amuzaalira omwana kati amaanyi galina majja mupya nnyo manyi maitirivu atulaba ne mwanyi nazijuwa omanye ennaku ezabaddenga yasibakaaba munaku wavuyeko ali awakuumira kati adigida budigizi nemera ajira kuswali naagimalako nti kiki Joseph bwe tobaddewo kakati ebintu bipya byonna onyumya bikadde wadde essanyu lingi nnyo naye gwe tokimanyi nti essanyu eringi likumegga ekigwo erikulembera ekigwo likulembera ekigwo kakati nno ssebo basazeewo dda kakati okweyozaayoza tugenda sese ekiki tugenda sese tugenda sese koja tugenda sese sese banikujula byamaanyi geri erinnya teryeyimbikamu linnya ki eri omugenzi Omugenzi byansi omugenzi byansi nje ukutegeza manyi mabiga kawo yaga uliye wangu yaga twangula nelikana nika kati nze ndongera ali mugomulako free of charge omugenzi byansi ito chi koja chiwide owa chiwide mperekera tuitewa omperekera tuitewa nida nida baje tutegira bikwata makwa bona ngikwati ganga na wataba ochitegira ni wataba ochitegira tuna bagana na singa na mbifunga bwe bichi checho omugenzi ji omugenzi yasi zeko sikulwanga bakunzitide obayi omusajja sigata akutte yawadda mazeo kuliko omutemu kasita obulamu bwasigadde nenga ndowooza kimulenga abumaali maama kanitiife mutemu ddala sirabanga musajja mutemu nga teefe alina buli kisi buli kyomanyi nti kisi ayina obufumu obumpi ayina obwambe ayina obuki ebimunda bimugjeeko nageza nemukuba oli lwabaddo olundalulabi n'agamba nonno gweza tondabanga wamukubya oluyi nendoza nti amaanyi gonna gabuuseemu yatamye butami n'alyoka agenda ajjeyo akayondo akulage nakondoola okalaba kano yakakutte n'omusumaali ng'ayagala kankube mukawumbu Lewe sibe kumbali. Nende chikamu njogerechi? Njibana. Okubela nomu. Tishitegeza nti. Mbela mwagala. Wabula. Chikungo mtu betubela na ye. O mtu betubela uvezi na ye. Chikamu chine yogera. Sina chikinama tomato waluwe chamani. Dara. O chikama chine. Musije tifu balaki. Mutimu dara. Tefe mutemu nyo. Sika tako tutire. Nyo. Enagame mkama. Bumari anjagala. Wali wanjagala. Naye bumari. Buli. Omusanjiro mmaga nenge jenna mchaye mu motima. Sikunikunde ibyo. Ngabuli chikonde chakuba.
Chichi. Tabange! Mukulikeyo. Ngamunyu mwena mushana nadava. Mulinga matala. Labachino labachino. Mukulikeyo. Labachino laba. Mukulele wano, haji mwa tomo, haji umali mwali.
This is my home. Hajibumari. Nam. Muda wana. Hani afde. Muka tefa afde. Tefa afde. Muda wana. Regine. Wana biyan. Uwa. Abantu bayina ebigambo. Aja. Yalinda banzemu okunyega kwe chika. Ndi ba mulalo. Kula do wa. Nimpi je mu bitu ya mu ndija mu yiyo. Na la bian. Haji mfosa. Mali ndi Saulin Temple, ndi Commando, ndi Ninja, sisoboka.
Emisana tuku. Kasitoji tegidenti misana tuku. Tuandibadetu vawa emisana tuku.
choka Fatuma abula wekaza. Wewe ndiye twali mkazi mfungo. Nga nkoze echi. Nga nkoze echi chebuza. Chokole serio uwole mukubukira baba. Muri just tambla ni byansi. Lero chanja wuchi. Wa, masi. Bukaza abantu. Ye. Masi rompubira. Ye. Banna, kacha olofe tuli kuchi. Siroza ndi wachalu amaino kumanya ntu wetu. Mwagenda ni mulofa. Bwe mwale pati mwafuna. Nali mayinti ne yatwala mu. Mwadibira yo kitalo nyero utabana mpisi. Bana ilo chitu tuva wana. Mutofu simanyi nange cha mchakola wo. Mukulikeyo. Tuvuzeyo. Eh? Hey hey abangi temukuka mwa maso ngamuntu nulirembo na ya Fatuma. Echi mama aje ulide zagandi. Kadukirizachi nebyansi ulikati chamu kumaso. Chichino. Tola babulunji. Ndaba. Towetegereza. Netegereza. Tondaba bonti abu. Sina chenda. Nebyansi. Kuja kukula bakawala akumu chalu. Nga kajukira kali mumpali ezebituli. Nga tukasitula kayi keminyira. Kalinga kano kawala kadayana. Bekazungaba kadeno, bekazungaba kaderi. Kadiri, kumejifana nyika akati. Nga ngomundu wa sante kawala kadayana. Nga kagama nti akagari. Imposi. Ibyansi bote negende za nje kula mtuwa chichamu. Tide nyo, bagen tukole chichamu. Tonkoya. Muchale medewo wano. Ndesibe unya era sibasasira mmwe. Bazadde bamwe bambi besasira. Nabo bali eyo bazalemba abawala babwe envumulo balindiridde lwe munaabatwalira abasajja nti muzi balese kufumbirwa. Gabano yogera mu kibuga mwenonyiza abasajja abo kufumbirwa muli wano mufunganye mali butole. Aha. Kitalo kino. Mwanyina. Yes. Si kula bango kuba kula kubi. Ibi njoko ba kubo kiamu katibu kahaji mumaji. Yes. Nza maso genge gala. Neka kasa nti gala bachali chitu. Toli nacho walaba. Ene nyuwo jume ya mbe. Neze mbabuli ya. Siti de. Tetu kowa. Bia sinze mbalabi da dala bumari nga ingi da wano na maso genge. Namulaba. Banango msajja yayingira bwati ne mulaba. Naye champeddeko. Champeddeko kubanga msajja twamuyise nafulumira mugezi. Ebumali msajja mugezi nnyo. Si mugezi mugezi. Aina majini muloko muzimu. Si muloko si muzimu naye amageza na manyi. Mchale wawe yali walwe. Bende na bachala basatu. Ngata bakulira gomesi. Ngakuyidi akula butambala buweru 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 kungoyi. Naga bade ngudde gomesi ne bajiba. Kusemendi na mjikula alina magezi manji na hicho nsobi jokula Regina mumali mufeko dala wa mula na ingira wano ni Regina. You are my sister. This is my home. E nyumbo hindi tu kupanga tujimanyi e nyumba ajimanyi hiko tinu tumanyi hati kubanga ya ingira alina waito kufungu kwa wano alina waito ata Regina zino pompe zai. Regina, the chigas of Balaga, Kataja Talavuan, a manit bar with a little rough Gofunemua. By your own work, we can never think any to Funinemua. Fever and head of a family, it is committed. A minute singer, Chiambaco, Oxygen Chama, Oxingo Guangore Chama, Nichi Saturn David to Yona. Ura. Ano temubuze? Tuli bagenyi. Eh. Ndanyabo.
tuzze kunonya mwami Bumali. Tuva mu kyalo. Batugambye nti atunda ettaka liri eriri ku luzzi. Nga tatunda. Tatunda. Ngate nze nateekawona akapande. Akapande, akapande katya. Ettaka lino litundibwa. Aliagala. Laba Haji Bumali zibola atudde omulemezi yekka omubwati bwapeke wannamunigina atazunza njuki yagenda ku kibuga ewa byansi aliyamu ako kapande oba baluwa nedda twagala ettaka lino okuvya ddala eri ku lusozi awo mutabani ate tekisubuka ekyo olusozi lwa byansi era ye tatunda ttaka lye era natuwulira nti oliramuza akutwala kaguddeyo walayi ate era nange si lyonna ntunda lino lyokka eriri wakati w'oluzzi n'olusozi funa ew'omwenzi mulodokayi omukwasi w'abakazi swaitani omwenzi oyo ekisiraani ekikolimo kafiri tamuli magezi mbabubwa mbwefunya mugongo kafenyere bonga lyanabesi omuvumye nnyo temuli magezi omukwasi w'abakazi oyo akwata abakazi kwata abakazi mpulira nombwanana n'abaana mbo bali ku kibuga obuli ku kibuga bebabuulira abakwata abakazi abatujju alina abaana ab'obulenzi bebabuulira banyugunya bwabaana ab'obuwala abateka okuba nga be bamalaaya abeetunda ku nguudo bebabuulira abakolaki bebo abapitira ne kazini bebonayetesabubinyo ate era okapande badinatano kakimayo nali nfunyemu ebinkyusakyusizaamu nga sikyatunda atutuuse abaagala ettakataka twagala otuguze tuli mu buzibu mwagala kunkyusisa mutima ne mbalaba mufaanana temuli bafumbo kituufu okirabye otya aje muli baluganda nyo n'amaanyi nkugambye ate temuntu nze nno mbadde situnda naye mungu agereretika ebitono eby'oku duniya mazima wegamba tegwoko byewungula mungu tata tusindika byengera ku duniya n'abasuulira enanaasi ngiwuma n'olowooza nti tejja kubaayo kisinga nanaasi obulyawo n'asuula omuyembe nga guwoma ate omuyembe ne gukuba enanaasi kigwo abaganda bange kino kika mungu n'abasuulira ensenene nemumeketa ku ezo ate nga tewali kizenkana nabateekane ku bitanda gwogenda okubeera muliraanwa wange nga gwe muliraanwa ekintu kiyitirira owaayi olowooza n'okobako kwakubeera muliraanwa tofuuke mukodomi wange omuwulire mwanyoko agambye nti sogedde bubi okoleki wano kigeni wahaja tigeni wa mama wo genda nywabuji jemwenga toduka genda suitani kabus fogo genda tuteseza aje oyina ebivuma ebinyumiridde ddala owaaye ekyo kiyitiri tetujja genda munda mu nyumba mutabani anyambeko okukola endagaano mazima era n'obunya ku matama kino ekiyitiri nange nina tugende kulembera otambule mundabe jagata jagata allah ampadde allah ampadde allah muko aji ojja kugula ettaka ate aji nkwagadde kubanga aji onzijukizza engero z'abajjajja zirwaziezigambaabaganda nti okalyamdadada ndowooza wonawo niwootumala kyogamba kyonna kimala niwootumala bulungi tewali mutawaana kubanga bagamba nti ebisenge birina amatu mazima naye wali awulidde yagamba nti nno emiti girina amatu ate nali nkiwuliddewa wama wali awulidde yagamba nti ebimuli birina amatu ekimuli kyokka kyemmanyi ekirina amatu wano yeggwe bafe Mastura! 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 Woo! Mastura!
jemfumbo matuja mupamba vova tisemu mpekeza vijanyalo zijemu imasitula masitula jakende za kumiaka jange ala akuwa bigambo yoyo gero bulamu bwo kasite bigambo yakubalira bigwawo ngo sirika masitula jakunkendeza ke miaka 10 babwe nkuita masitula ngatoyita ba munyona wona nkuita mundi okune mta mirundi abiri kibaze mbwe nkuita mirundi 10 olunaku miwala mza mo mwaka bigambo kenda je masitula ne mita kendezera tolaba abakinji bange bawubadde Mbakolele. Tunele yobu tebe, patuleko. Ine vyo kulia, vyo kunwa. Njagala ne mpapula. Bagala kulia mpapula. Njagala ne mpapula, nebe ngedo kuandika. Biafi basoma. Tegete. Mbakolele kune kasoda. Kasoda teka ngende la bulonye, mpozi kachayi. Ouli de. Njagala ni chayi, tegete. Mletile ne chayi. Mwete mgeda kunwa. Ninefu, ya, nangamu kino mwenye kereza. Tu veux dire que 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 tu veux dire Bwa peke, bwa namu nigina, atazo nzanjuchi. Sente zimpita ba. Sente zingo ba, zinonya. Chino, enziri ya liyakuwe sibi yeko. Ha, enziri ya hizo kwe sibi yeko, niyo kwe zunga ko. Nga ojikupa te kufira. Na ye, nzinange sende kwe ziri. Waloruwe nzigoba, nga zo zija. Nzigoba, uff, zija zinonya. Sente kwe ziri. Bakulete reko chechoku ya. Obaka sausage. Sausage. Obaka sandwich. Sand. Obaka steak. Set. Oba bread and butter. Mastura kati genda. Kati ngende. Gendo lete. Ne, ajisibitegede. Ha, obutasoma bulumo kuze. Socks. Bed, phosphate, phosphate, but the sand pad, pad sand. Pack, pack. Handbag. Vita. You never did it. I know I did it. You cut it, but a small muruma. Obuta Soma, Burumokus, Mazima. Tap so a bit again. Get off an edge. Oh, why? Kawara Kuru. Nobody can see Gaban. Until the Kumaka Janina, until Sokuzaro, you. Bumarin Gandhi, too. Who you Baba Wang? Baba Wong, woman, you mean? Na ufachi. Bebo sebambuli deweri wayi sekawempe bayogerako tinza abantu munsobera. Ikati ufachi. Asina mudwana. Kajiwa Sanchez de babao. Tiwali mtana tutese tutese tutese. Mastula! Mastula entebe i. Kaba fuyi. Wewe bali mwala. Mama tusikula mama. Mama tusikula. Mama tuko ndo kutula mama. Ngo tulewa. Inde kujira. Ira nawo. Bana bantu. Ngo izuri. Bana. Aje koma nze manchi kolo je kunde ka bwerere. Mutufu. Ngo tuleke sibaba. Sibu ndo ajja kutula tibali mutawana. Baba ni nyumba. Nida. Mutubone ati mukuku. Ataka ati uwintule titi nyuma. Wali ka tude kukachiragala. Kati nayo utula kachiragala. Hantu bela kutesa. Tena abamu. Nti kicho. Nika nokali kuno ichi tulio kiraba. Eh, ni kanu kikaba kinyi kikalamu. Tujuse kati obutebe kanu kali. Wali kanu kajowa. Natenga ichi tujuse zo butebe chichi. Omuntu ye mwangu, omuntu yali na maguru agatambula. Jizine gana maguru ge entebe. Tegatambula. Lazima. Omuntu yachuke entebe techuka. Yesi garange lingi. Chokatata. Gendo chime byokulya. Eh, ngata kuita tata. Anti nzenda sikira kitabu. Eh? Eh, au siba tata we. Baba mugara wange dala. Eh, njitegende. Eh. Kakati, itaka. Itaka. Che chikulu. Kisoka chiwedde. Chiwedde chetu achimaze. Itaka kolachi. Ogenda ditukuza. Ogenda ditukuza. Chitufunya. Muyisene sente mbeka.
Kubanganze. Ndi tundo bukadaga. Eh? Kadabiri? Bukadabiri takiriyo. Ati sina na chinfuna mukubanga. Mbadi na akaligula. Alaba aji? Zenge ndano kufirwa. Naligulo bukadabiri mwaka. Aji, kanafe tuwe tuteisa buwe tuti. Kwa kusente hizo, si mbizo yugete. Nitu wetu zenga tuise nobu kade kuminabutani. Nzene ze haji umari. Gogamba kuminabutano. Ugwe ngamba. Unagamba kuminabubili. Nenda kubwe ujisa. Mazima. Mtuwale chono. Eh? Haji utuwale kuminabubili? Mkwa gaji. Kwe ya za haji wakwa. Kwe ya ziza. Nyagana di. Nganzani agana. Mwinzo bugane engalo sibulina. Ele takale tu inza na kusula mbubonero kutalisa sula. Tugenda ku papa. Mastura gendo lete byo kulya ne byo kunywa. Tituyinza kulwao. Ikubanga munnayo. Ekikulu siki kyo kutundeta mazima. Na ye mufusi balirano. Mazima. Ate ba Luganda. Nnyo na amanyi. Tegedde. Ajati. Bye. Aje mpulira ali mukogera kubyo kutunde ttaka. Bechichi aina abantu bali nabo. Ttaka lyawo. Aine ttaka haji. Aine yagenda kutunda naye linda ko kunzijirako. Ko bajja kulowoza nze nkugandi. Eh. Nje ko kujja wawo. Kanzi nzija. Haji. Ttaka lyawo lya yacho ko kutunda. Idiye ttaka lye tuina mchalo nga tono. Dia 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 so ko kutunda. Aje kubinyinyonyora. Quand tu es en vie.